It's all in life. Now, Steve, you are more than Nara, 25 frames sometimes. Of it, I'm going to do it in Zango in a via. You also go to Kumani again. The mass of a boxing world. 21 acre to a Soniyez carpet world. That was a work sponsor of a fair to my university. Someone here to be after that. And that was a warm chala. Omukubateka mwisenti kukwakusi ngera tulino omukulu omulwanyi agenda okulwana nga 22 januari ku club obligato omukulu Kenny the Mexico wamu ne promoter number 1 salute sir promoter number 1 omukulu abe arumu mugai bagenda kubanga batubuulira kubanga ffe twazze bebatulese okulaba omukyala bulijjo kwe tuwulira obuwulizi nti ateeka ssente mu bikonde bagenda kuba bamutulaga tubeere nga tumanya yaani asangibwawo era akolaki Kenny the Mexico abawagizi bakumanyi neyongera obeyambi manya netoboozi Kenny the Mexico omulwanyi wa Uganda n'atamebwa kubanga siraba wankuba mu Uganda era nze champion nze nina omusibuwauganda nze champion wa Uganda super middleweight kiro 76 nze champion wa Uganda naye nga sawa zino tuli ku main sponsor oba atwala ebikonde mu promotion yaffe wa man Soniyez Carpet World wanaekatwe wetuli promotion bajita Uganda Sports Promotion ekulirwa CEO wayo Mr. Arum Mugai era tuli naye etegese Ekibiitu Makeke wano wenyini wetuli, Soniyez Carpet World ya Katwe, tuli ne CEO wayo, Soniyez Carpet World ya Mchari Gomolaba, tuli masera, ya vudeo na agama antino, tine Ekibiitu Makeke, ilo kuchi imiriramu, ngera wazatu, atu sponsor lima, kuba, menu sponsor wa femu fight sezenja uleza amani, ya kastakula bango ina talent, muntu wa talent nyo kastakula ngo ina talent yo ine chigende lwa maso ina chobala avayo yenga yenaga no nino kuteka mu amani ne effort sawa zino yatadde mu amani mu Ekibiitu Makeke chigende okubera onga abiri kukira bobuligato so yono mchala gwendi naye CEO Soniyez Carpet World waneka tu era tuli naye agenda beya njulira mu mulabe mu manye abatamanyi Soniyez Carpet World wano wenyini wetuli ekatwe agenda kuba bitugambe ebi omuntu asizi okugenda mwe akamukwasa mwanjizi omubuuze byomubuuza kubanga ye yavudde era aliwedde kubeera nga buli kimu kigenda mu maaso paka fight lwenagwa kuba fight ya amaani sansi okulaba maa bakunkwasiza mu butongole amanyi Soniyez Okay. Twagala okumanya ogenda kwogerako nnyo batuwulire bulungi. Twagala okumanya Soniyez Carpet World tuzze tugiwulira eze sponsoringa events ez'enjawulo naddala mu Uganda Sports Promotion eya number one promoter nze n'erinnya ndyerabira. Number one promoter erinnya lyo olumu ndyerabira eryo lye lyatukwata. Twagala okumanya ensonga lwaki mu mizannyo gyonna era ebikonde byewalaba okugamba nti anteekemu ssente kubanga tekisangika naddala omukyala okubeera ng'asobola okuteeka ssente tukwebaza omutima ogwo tuzze omanyi tuba twetaaga okumanya mujja wa ssente ne fulatala bandabe nga events zigenda mu maaso ne bagamba bugambi Soniyez Carpet World yataddemu ssente nga tetumanyina gyeri ate olumu tubeera awo nga twagala okumanya mbeera awo nga njagala kapeti ngamba oba naagijjawo nawe mbakkasimu wanemanya ngambe nalabe Soniyez Carpet World online nga luki
atuwa galo kumanya. Soniyez eri luda wa ekola liji. Soniyez eri katwe. Ya. Kulidana Ekibiitu Bank. Wa katwe fresh dye. Ya. Baita wa mwani. Wa mwani mwanga. Yes. Tutunda carpets of all types, woolen. Tutunda ezo kusala, this piece joya gala. Tutunda center pieces. Kusenzela kusente tu. Kugelela kumituwa rukume, paka joko mazbe yote. Tutunda carpets, zili soft, zili nyamunga, zili zigonda. Zigele chika. Kuline zebio ya, voli type yo na joko ya gade, mugunji bobo ya gade. Please. Ambasaba mujje mwagire mukwano kwange Canada Mexico the boxer number 1 the champion kanage sponsor wenze bakola Steve Wilson yes Capital World yeah omuchala tutukiza amanya as long as you call me Soniyez Capital World it's enough chimana omufunyi tubeko cho tugamba ano na ba promoter nga tugendo ku I'm going to go to the hospital. Atero kuberawo atero kutuyamba kwa bantu n'icyo bitambura era yomu ku bantu betuyina na fara Uganda special promotion kwa tubaguri tukora tugera na tora ngere kiza kuyamba era mu kintu kina omu ku bantu abo betwesize kwati tugaje na ye ku bantu tamuze kintu kino so kubiriza abantu basemba na abo kizimba mbanyo mu gari konde kwati bajumbira so lokujyo kuwagira Ekibiitu Makeke. Ate mamanyi nti ebintu byaffe bituleeta bitera okubeera ebirungi. Kase ba fight zitutekako nezibeera spam. Buli fight evaawo okweddako tulaba kusumagira. So mujje mulabe fight ennungi nga abiri Ken Mexico agenda kuba national center title. Yali omusajja omutanzania abe hard ekisuubira nti batambula kyanga bajja kutuukako wano. So mujje nga bulijjo we mukola. Okay. Hey. Kuru aina ke yatugamba luli nti kuluno kine kibiitu kulaba paka kuwulira bubi kulaba paka kuwulira bubi nga abiri January ku club obligato ekibiitu okuva mu Uganda sports promotion tugenda kubanga tukikutuusaako so nga tugenda ommaliriza nyongera okubajjukiza bannaye mwagala abaagala muwagire ababawagira tewali nsonga lwaki ogula kapeki ewalala ng'ate waliwo omuntu akuteekamu sente bokisa yenna kubeeraawo ofunyeyo akasenteko kati ogenda kuzanya fayiti ofunayo akakaddeko jangu Soniyez Capital World ojje obeere ng'ogulawo kapeki yanto 15 oza ate mu nsawo olulala ate bazikomyewo bwebityo obulamu bwe butambula so samanyira kutuula nyimiridde nga mbasiibula obadde ku na Box TV ne sisirule omuweerezaawo Soniyez Capital World na tugenda okulaba Ekibiitu Makeke neerabira nnyo manyi bakuba ku muntu oba naye ndi bokisa simanyi mwebale nnyo okulaba mwebale nnyo okuwagira mbeere bulungi